Okugema abasomesa okutandikira mu Kampala kati kulanze ne kutukana mu bitundu ebirala. Olwaleero abasomesa mu disitulikiti y'e Kabale ssaako Kabale bakedde kweyomba bifo awagemerwa. Ono y'omu ku kaweefube abakozi ba gavumenti okusobola okuggulawo amasomero kisobozesa abayizi obutakwatibwa kirwadde ki COVID-19. Abasomesa Fortportal batutegeezezza nti mu bbanga lye baakamala mu muggalo baali tebasobola kutuula waka okuggyako okujjumbira enteekateeka eno. Process ebadde ennungi ey'okutugema era ndi musanyufu nnyo n'enteekateeka egenda maaso wano Kibambe Girls School. Kino kye tubadde tuyaayaanira ng'abasomesa nti tetugaananko okutugema wabula kibadde eri gavumenti okutuusa eddagala wansi. We should not take alcohol per now, at least for 1 week. Sinovac, it is safe. It has been found safe in pregnancy. Even if the pregnancy is of last night, it is still safe in such categories of people. Akulembeddemu ebyokugema Fortportal Stephen Muhenda atubuulidde nti bafunye ebika by'eddagala 2 okuli Sinovac ne AstraZeneca. Wabula ng'erimu likoseddwako abafuna doozi esooka so nga AstraZeneca wakosebwako abaasa okugemebwa n'eddagala erimu nga kati balinidde kufuna doozi ey'okubiri. Tukatunga omubazi ogwa kugema abasomesa tukwera Sinovac, twatunga n'omubazi ogwa second dose abantu abali batungira omubazi abatambatunga enyuma etukwera AstraZeneca. Kino bino ebiro bisatu kuruga kino kwa kyakataano ntugema abasomesa ntubagema first dose n'aba support staff. And expecting abasomesa na support staff baingiho, but of course the inspectors abembezi b'amasomero na abembezi byenyegesa mu district bali mu compiling data list kuzituha baliyo mbaleta amasomero. Hakuba abasomero abagataga kingire aba lockdown nebindi batali masomero. So they are compiling data for teachers ebaraleta tukakosa kwa twagema. Ebifo abagemeddwa abasomesa mu district eno kuliko Kibambe Girls School, Nyakaswa Secondary School, wamu ne Kyamara ssaako Kibulala Primary School. Okugema kuno kwakumala ennaku 3. Ate Kabale abasomesa abamu bakuŋŋaanidde ku Kabale Primary School okusobola okugemebwa. Okugema eno naye okusuubira okuggwa olw'okutandika Ssabbiiti eno. Atwala ebyobulamu Dr. Silfred Besigensi atubuulidde kyebakola kyonna ekisoboka okulaba nga abasomesa bagemebwa. So far, we've started well. The reports we are getting, all our immunization sites have got a very good turnout of teachers and other eligible people for this vaccine. Like in Kabale municipality, at Kabale Primary School by 8:30, we already had over 40 teachers who had turned up for the vaccination. After being vaccinated, I went outside. I'm seeing no problem. Maybe if it will come after. The situation has not been easy because staying with the pupils at home has not been an easy task. Abasomesa balina okugemebwa mu ggwanga lyonna bali eyo 55,000.